Fadi TV ujifani sisa katika nubambi ina kusabu subscribing mjiba jemutu siza kwa engaru mwenye wagubizi wa Fadi TV uji wantumani zi updates zina value tumani zi updates zisose okunonyi zako tuzikutu sako utelevu na iwa nukufadi TV uji chuna kula chichimu choka kutuwe siga wa subscribing ate o liking bambi updates za fe zibamu value e, okunonyi za kutuko ya bambi kwesigi kila delatu watu sako updates zimutajia kusanga walala chuna kula chichimu choka kusubscribing ato siga inga utufollowing Fadi TV uji bambi YouTube channel ya fe no likinga commentinga sharinga ate o subscribing Ensonga sata diandwe ni mchana ni yali mchana we ni narozi zongera kulanda buna ku rucha. Zata nsero nakulu kakulu. Tati andwe bamuno mizo kubanga yabbi emotoka yani yani narozi. Ni narozi yagenze nakulu ku police nagulawo musango. Ogwa ngalo pata dandwe dadi andwe okubbe motoka yaye. Emotoka yaye yamuwebwa management empya kati emukwasaganya. Yuke yaduka wedda mu black market records ya dadi andwe. Yadduka yodda kati yadda wa yadda mu management ndala na management ndala ya mukwasaganya yali yamuwe kirawo kyaki kyemmotoka eyo jolinga mu kifaananyi ne sebo daddy Andre yagenze na bayi emmotoka ewani na Rose yagenze na lopo musango ku polisi ne na Rose wabula polisi bwekoze okunoonyeza kira zinti daddy Andre kitufu emmotoka yagiyeyo era daddy Andre mu mmotoka yagitutte mu parking emu bitundu bye wakalija Dadi Andre emmotoka yajibyeyo nina Rose ya dadi parking najivuga nga ajolekeza mu parking yawa ye wakaliga polisi ekoze okunonyeza nga kiraga nti kituufu dadi Andre alina kyamanyi kukubuzaawo ku mmotoka yani yani na Rose tetumanyi dadi Andre lwaki aba agina na emmotoka yani ya munne lwaki yajja emmotoka yani na Rose dadi Andre enzokakana nga agenze Kitalya omanyi dadi Andre onabeera nnyo mu buvuyo ebiseera ebisinga Waliwo muyimbi omu muyimbi omuto amulumiriza okubanga yamuwa obukadde bwe 15 amukolere akayimba amuhandikira akayimba akamuteremu engoma akamukolere ne video nga kozesa gundi black market records iyo gundi ye ikodire bwe yakozesa dadi andwe yakakana omusajja bambi tamukoledde kayimba wadde n'akamu tiyamuhandikira akayimba ke nga bali bateeseza sente yazirya omuvuka yagera n'alopa ku polisi ne polisi abitwala nga ebyolubalaato ekitaga nti dadi Andre n'ogwo omusango gukyaliwo ku polisi ayinza okukakana nga bamututte Ekitalya dadi Andre era essaawa zino polisi etegeeza nti dadi Andre bamulabe ku kamera nga kituufu emmotoka ng'agyolekeza mu parking yawa ye wakaliga kamera zino ez'oku kkubo zisaakuteeka vidiyo dadi Andre ng'avuga emmotoka ng'agyolekeza mu parking eye wakaliga ng'agijja mu maka gaani ganina Rose Oba yagenze yatya, oba yagenze yatya, simanyi nakumanya. Kyokka babiri bano bali baagalana era dadi Andre yagenda n'embazadde banina Rose n'akyala. Nati kati akinneewuunyisa ate kisinza okuntabula. Lwaki sawa zina ate buli omu alaba bubi munne. Bayawukana. Bayawukana bonna bali X na X. Bayawukana. Bali baagalanye okune kati bakyali baagalana. Dadi Andre yaka yafunye obujja. Olw'ensonga nti nina Rose yabeera ewuwe ebbanga lyabeera teyamuwadde akamotoka adi n'akamu nina Rose alina akayimba ke yafulumya ne gundi bakayita gwantama ne Serena Butter akayimba ako nina Rose ati mu kayimba ako alina kolasi gye yayimba ng'ategeeza nti dadi Andre ewe we yabeera ewadde n'akamotoka teyakamuwa kadadi Andre kyamusomesa bulungi nnyo okubanga management empya nina Rose yamuwa ki emmotoka kuba emmotoka yali yamulema okugiwa nina Rose dadi Andre kati yawulira obujja n'alaga obugwago bino obusiro naye anabbayo emmotoka ya nina Rose n'agitwala n'agikweka mu parking emu eye wakaliga wabula polisi etegeeza nti bwe yakwesa emmotoka eyo mu parking eye wakaliga eya nina Rose dadi Andre ng'agibbye wa nina Rose emmotoka yagyolingira mu kifaananyi baagibisa ekitundu baali babagezaako okubuzaabuza polisi kumbe polisi ya baada bamulabe dda ku kamera dadi Andre ng'avuga emmotoka ng'agyolekeza okugijjene ewani na Rose ng'agyolekeza mu parking emu ewakaliga kamera zamulabye ez'okukkubo tekyakitegedde yalaze obugwagwa ng'agijjawo teyategedde nti ne kamera ki zimulaba Roza adda alowooza twali n'omu ajja kukola ki ajja kutegeera kitegerekese nti dadi Andre emmotoka eno teyagibbyeyo na misana yagibbyeyo ssaawa za 5 ez'ekiro oba yayingidde atya mu kikomera tewali amanyi
Chwali ya manyungesti ya bie motoka inu. Matumbi budi. Ya bide motoka yani ya ninarozi. Yadi ya koze pulani. Na wafu kama mwa wakura kupaki njemu. Eye wakariga. E wakariga. Nga jayorekeza chi. E motoka inu nga wafu koze pulani. Nga yagala jikula chi. Jijo la bini ninarozi chana akula. Chana akula. Obuja ya funa obusungu lukubanga management ya yani ninarozi. Ya muwe motoka. Ngati imotoka ya mulima. Nini narozi ya wadi ya gudeo musango. Polisi ya chitutu ni tadi andwe ya bewe motoka. Gosu ya chitutu kendo kuda kutadi andwe. Ya andisibi wano kuwe misango menji nyo jayi na mbagambi ya bomfu. Ya bako mfuko wakadewe kumina butano. Kamugambi mwa andikila kayimba. Ugo musango na guje guli. Atepo ngedeko ni guno musango. Mana atinga tinga nobu juli zuwe guli. Kamera zaamu kutenga ajituwale motoka. Ajituwale mpaki ngemwe ye wakarika. Dadi andwe. Biongi doku nika kusaidia ya Daddy Andrew. Nina kusabu subscribe nga kwa nengoyo kwa wazi updates. Na bazi kwa tagana kuhunsonge nenga. Daddy Andrew bibi kusaidia bibi nyo. Producer yo wama. Wele bulungi. Mwela ba.